omulabi wange omulungi n'olwaleero nkwaniriza nnyo weebale kubeera nga weekuumira wano ku YouTube channel eno Fahad Pro UG. Nze kennyini eddoboozi eryogera yenze kennyini Fahad Pro, era nga mbeebaza okubeera nga musubscribinga. Mwabatannaba kubeera nga mukikolako bambi mugenda kuba musuwa ebintu eby'enjawulo, so mbasaba musubscribinge ate bw'oba omaliriza making a sure nti okoona ka notification bell. Notification bell eyo ejja kuyambako nti buli video gye tunaaba tu uploading, nze gye tunaaba tutaddeyo updates zonna zonna, ojja kubeera nga gw'omu ku bantu abajja okubeera nga basooka okubeera nga bazifuna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala gyonna gyonna gye mutuusaako engalo abamaliriza egyaleero, nammwe abakyagenda mu maaso n'egyaleero, nsaba Mukama abakwatizeeko ate gibeere nga gibatambulira bulungi nnyo nnyini ddala. Yes, n'olwaleero ntuuse ne information ey'enjawulo, muzze mulaba obutambi obukwatagana ku bantu ab'enjawulo, ku nsonga za illuminate, abantu abakkirira mu nnyanja, abantu video ezo nzize zibalagako, era nga kuno kwennyini ku YouTube channel yange kuno kwennyini. N'olwaleero ntuuse n'omwami omulala, era nga ono naye naye yakkirirayo mu nnyanja eyo, naye mwana wattu byeyasangayo byewuunyisa byewuunyisiza ddala. So njagala tuulokkalire ate tubeere nga tuwuliriza emboozi ye. Emboozi eno bw'ona giwuliriza, making a sure nti ofunamu ekyokuyiga. Omukulu, bwe twakomya onaku olwajjo mwawulidde, mwawuliddewo era otugenda okuba nti tutandikira. Naye katono nnyo nga tetunaba kudda ku mboozi ate ey'okubiri gye twatumye emboozi ey'okubiri, oboolyawo kubanga bimwoky eno adduka ewalala, twagala tusooke tulumuzeeko emabega ayongere otunyonyola ebintu bino abantu bano bayinza okuyita abasinza Lusifa bye yasooka okuyingiramu, engeri gye bamuyiribya obulamu, engeri gye bukalubamu, bamulondoola akyusa essimu nti bazifuna, byonna nga ebyatambula. Sebo atuliza yeetaaga okusooka okumwongera okumubuulira obulamu obusanga otya ng'ogezezaako okudduka. Obulamu bwambeerera ddala buzibu nnyo, era ekyamazima abasajja tebaalekerayo ddala kunnoonya. Ekyamazima nali nfuuse aseti yaabwe, nga balina bye banneeta bo banjagala kufa lwa nsonga nti nnina ebyama byabwe bingi bye mmanyi. Kati ekyo kyabaleetera okubeera nga tebasobola kunzikiriza kubeerayo nga nnina ebyama byabwe ne mbeera nga nkyali mulamu, kuba bakitya okubeera nti nja byasanguza ku oba mu mawulire oba ku mpewo, ebintu ebifaanana bwe bityo. Nziruka nva e Kampala nzirayo ewaffe eyo. Okusooka nga tonnaba kudduka kuva Kampala, waliwo bye baali bagezezaako okukola ng'okyali e Kampala ebyakuddusa? Ennyo, anti kakati ebimu ku byanziruse e Kampala kwali okubeera nti baŋŋaana okubeera ne mukyala wange, ate nga nali namuwasa ng'era muzaddemu n'abaana, nga nnina kubeera nga bo banteeza ekikekenke kiri kye nazuula nti teyali muntu ekyanzijiranga. Teyali mukyalo oyo? Teyali muntu, teyali muntu, yalinga mu kifaananyi kya muntu naye teyali muntu, kyekyamazima. Wategeera otya nti teyali muntu gwe baali baakutega? Anti nasibangawo ewange omukyalo oyo ne mwekangira ku buliri, ng'ate nasibyewo, ate ne ŋŋenda okukebera oluggi ekyamazima nga lusibye nga bwe nalusibye, naye nga ye munju asobodde okuyingira. Oluggi nga walusibye ne lunywera? Naye omuntu ogenda okukebera ng'ali munda mu kisenge kye? Bwe kiri ng'ali munda mu kisenge kyange. Kati kiba kitegeeza nti takubira simu nti ŋŋenda kujja? Talina kyakutegeeza, kuba ye yaŋŋamba mbuuji aliwo kumpa ssanyu. Kati awo mu mbeera eyo gye yakikolamu nakizuula nti yali muntu. Okusomoozebwa kwenasooka okufuna, okusomoozebwa okwokubiri ne babaako ebintu ebimu bye baŋŋaana, okugeza ng'okubeera n'ab'eŋŋanda. Eŋŋanda zange baazingobako nga sirina kubeera na waluganda n'omu wadde ow'omukwano, era ebiseera ebyo nzijjukira nafiirwa emikwano mingi kuba nejjako buli kintu simu ezo nemba nga sikyakuba, okujjako nga nkuba nga nkola mirimu gy'abasajja bali. Awo nno tekyabamalira
olukwe kumpa amaanyi ag'okusobola okubeera nti nsobola okutambula wonna we njagala nga zikozeseza transport nga nzisikute mu nsawo yange wabula nga ekintu ekyo kyasooka ne kinnyumira mu kukikola naye ate oluvannyuma nakifunamu obuzibu lwa nsonga nti natandika okwebuuza nti nze ani era nfuuka ki nze atuuka mu takisi ne bantwala ne mpaayo ssente ne bazigaana nti nabasasudde dda embeera eyo otuuka akaseera katuuka ng'owulya naawe mwenyine ekutulugunya yantulugunya nnyo nga weebuuza ndimuki bwe kiri ng'ate bwe mba mpise mu tawuni omuli abantu abangi nga ndaba abantu abamu bansongamu olunwe kati ng'ate abansongamu olunwe sibalaba na mikira ate nga nze nnyina abantu be nalindaba n'emikira nga bombanyi nti bannange kumbe nange nali mmeze omukira naye ng'abo bennyini abali mu kintu ekyo be basobola ogukola ki ogulaba kati ekintu ekyo kyantulugunya nnyo okubeera nti omuntu omulamu omera omukira ogulinga ogw'embuzi kati tubuulire bwewayambalanga bw'oti engoye zo nga gulabika gutya emabega nze saagwewulirangako era ng'oyambala bulungi nnyo engoye zo n'onyuma naye nga ye ali akulaba munno bwe muli mu kintu yakulabako omukira era nga naawe bw'ogumulabako naye ng'ate gwe bwetowulira kintu kyonna nti eba gusibuka wano gwe tolina kyeweewulirako toyina kyeweewulirako n'akamu kyokka ng'ate oba nago era toyinza nagamba nti ngukwateko bwe nti kuba toguwulira kyokka ate gukulabikako kakati ogaye nti bwewayitanga wali abantu abangi nga ndaba bansongamu olunwe gy'obeera nti bammanyi kumbe ndowooza baasekereranga omukira gwange ogwo banno bannange kubanga emikira gyabeeranga gya langi ey'enjawulo mulimu egya bulaaka mulimu emyeru emikira ng'egyembwa nga gitegeeza ki kale ez'enjawulo ndowooza awo sinza kulimba naye era nga bwomanyi nti ensolo zizaalibwa n'amabala ag'enjawulo kakati nze samanya namukira kala ki gwe nali nnina naye nga balala nabalabanga n'emikira egimu gya bulaaka emirala myeru omukira nga muwanvu ddala ng'ogwembwa ekintu kyo kyantulugunya ne mpulira nga nekyayo okubeera ne mu bantu naye ekintu kyo kyantulugunya si mu mubiri gwokka naye n'obwongo ne ntandika okulaba nga sikyajya mu bannange ssaako okujjukira ebintu bye nalya bye bandiisa ne ndowooza nti ekyamazima ndabika nalya ku muntu kuba ennyama eri gye nagaana okulya nga buli lwenjirya mpulira njagala kwegoga era yannema naye ekyamazima yali egatidwa n'emmere ate era gye nalya kitegeeza nalya ekintu ekyo byebimu ku byantulugunyanga ssaako okubeera nti bampa komandi eza buli kadde komandi omuleke baŋŋambanga nti nina okugenda mu kiraabu nyinainanga okugenda mu kiraabu mu kiraabu eyo nga nyina okutwalayo fashoni z'engoye zebalina okwambala nga fashoni eyo gw'ogenda ogyambadde banno ne bakulabirako gukasita oyita mu kiraabu bagikopa enkeera bakeera gigula nga tebamanyi ssaako okubeera nti nno bantumanga mu ddwaliro bantumanga mudinda katono nga tuli mu kiraabu kiraabu ekizi wagendangamu wano mu tawuni wali mu kibuga Kampala nali mu Kampala nzogere tezibakole bubi naye ndowooza era si nyingi bazimanyi kati ng'osasula nali nga nsasula okuyingira oyingira mu kiraabu ng'ogenda kukola ki nga ŋŋenda kutwalayo maanyi aga fashoni z'engoye engoye nga be bazikuwa n'ozambala bo bennyini be bandagira nga ntegenda ku dduuka lino gulawo engoye bwolusati bweti ne bwetyo oba tishaati oba empale bweti n'engatto bweziti ogende mu kiraabu n'olumba n'ennumba neŋŋenda era fashoni z'engoye zatandikirangawo okusaasaana oli n'omulaba nga akantu kazza eggulo naye nga katambudde nnyo olwo nno nga bwe bantuma ne mu ddwaliro ate mu ddwaliro ng'okimayo ki buli nnaku z'omwezi nga mukaaga buli mwezi nayinanga okuyitira mu ddwaliro buli nga mukaaga buli mwezi buli mwezi nnaku z'omwezi nga mukaaga nayina okuyitiranga mu ddwaliro walinga ogenda kujjanjaba mu ddwaliro eddene nga nyina okuyitayo nga sigenze kujjanjaba nayina okuyitayo okusobola okuba wa saddaaka ze baali bansabye tinga kati ng'ogenda kusaddaaka baddwaliro
naina kati natukanga ku dwaliro natuka nyimulaga awo nentuka ensambya ne amalwaliro manji genatukanga mu kusinzira boba bibantu manga kati nga bwentuka nze nonya maternity ward linda katano komandi ezo wazifuna ngotya kusimu eri je bampa eyabwe eyabwe zijira mu ngeri ya SMS SMS no kukubira ngaba kugamba nti kakati gende jindi okole ekintu bwekiti ne bwekiti kati nze nayitangayo mu ddwaliro bantu manga ne bangamba gende ogule obugoye bw'omwana omuto nengula obugoye bw'omwana omuto bwe nabutwalanga mu ddwaliro kati nga kuolo lwembutute mu ddwaliro saddaka zijja kubeera nga zituukirizibwa abaana bagenda kufa bangi ekiro ekyo buli anazaalibwa agenda kufa wagendanga mu ddwaliro nga olinga agenda okugaba obugoye eri bamaama bagenda okuzaala ahanga ninga agenda obawa obugoye nga ninga agenda okubawa embeera ey'okubayambako naye ekyo kyekyaliwo kati mwatagetinganga baana bato oba bakyala bambuto okusinga twatagetinganga baana bato abakazaalibwa kuba ye basaddaka nkulu omwana omutata naba talina kye yalabye talina kibi kye yayonoonye kati nga abo besaddaka ezisinga lusifa zasinga okwagala abato abo abo abato azaaliddwa wasaawa emu wa lunaku lumu abo naye nga ogenda okikola lwa komandi nga nkikola lwa komandi mu kusooka nakikolanga nga nnyumirwa kubanga ssente nazifunanga era nga buli lwempita lwentuukiriza ekintu kyebaŋŋambye nga ssente nfunira ddala eziwera eyo yembeera kati natuuka ekiseera nenkubamu akafaananyi nti kubanga nange nayina abaana benzadde nengaa kati ate bw'abeera nga mwana wange ye gwe bali mu kutuganga buli mukyala wange lwafuna olubuto n'atuuka okuzaala omwana gwazadde ate akola ki afa ekintu ekyo nze kyandimpisiza bulungi mu butuufu ne mpulira ennaku ku abo abantu be nali nkikolako olwono kwe kutandika okujeemera komandi z'abasajja abo neŋŋamba sigenda kuddayo abantu nga bangi benzise ebyo byebimu ku byasinga okuntulugunya kati bwe nagaana okukolanga ebintu ebyo bye baŋŋamba olwono ne ntandika okubeera nti njigganyizibwa kakati otandika otya okujeemera bo bategera batya nti kati ojeemye kuba tiwabagamba nga nti sigenda kuddamu anti buli kyebantumanga ne balabanga eri ewa Lucifer tekiripootinze kuba saddaaka bwe zaakolebwanga nga Lucifer eri kiripootinga nti gundi ne gundi atuukiriza saddaaka bweti bwewagendanga mu kirabu eringa era Lucifer akimanya n'asindika bambasada ab'enjawulo mu mbeera efaanana bweti kati bwe natandika okujeema era baamanyanga nti akoze eki agaanye era ekiseera kyatuuka ne bakkubira esimu ne bagamba togenze gye twakutumye n'obagamba nkeereye naye ŋŋenda bw'otaagendanga enkeera ne bakutuma ne bakugamba eggulo tewagenze gye twakutumye gendayo olwaleero neera n'ojeema awo nno ne batandika okutiisatiisa ne bakugamba togenda kusimattuka tugenda kunoonya wentandikire okugyako amasimu ojjako essimu gye baali bakuwa yo wagikola otya eyo gye baali bampa gye nasooka okuzikiza gye nasooka okuzikiza ne bakuba ku eno yange gye nalina nayo ne ngizikiza era ojjukira ebiseera ebyo nakyusa layini nnyingi kumukumu ng'ate buli gye nfuna nga bagifuna nga tebagimanyi naye nga buli gyofuna nga bagifuna era ne bankubira kugana ekintu ekyo kyatuuka okundowoozesa nti ne wentambulira wonna baabamanyiwo kuba era ekyamazima we natambuliranga wonna era baali bamanyiwo kuba nzijukira omulundi ogumu lwe twagenda twalina akapikiniki ke twali tugendako eyo nabinoonya ku beach nga ka mikwano gyange awo kwe twali tukolera ku kampuni naye era abasajja abo bajja ne bannoonya ne bansisinkana ku beach okwo nga te nali siina gwe ndagaanye naye so kyampa okulowooza nti mu butuufu sikyalina we nsobola bwe bakusanga bakugamba ki baŋŋamba nti kati kino kyogezaako okukola ogezaako okudduka oba ogezaako twekweka ne mbagamba siina kyengezaako kukola ne bambuuza lwaki tokyakola bye tukulagira ne mbagamba nti nanti nange ndi muzadde ekyo nabagamba baŋŋa nange ndi muzadde ne bambuuza nti kaakati omulimu gwe baakutuma bw'otaagukole osuubira ogenda kuddukira wa nga tokyalina gy'oddukira twakwetooloola dda ne mbagamba sigezaako kudduka naye mbadde nawummulamu ne bagamba kati ddamu okole omulimu gwo
awele olwava ku beach ne designinga ku mulimo gye nali nkola n'ekibuga n'enkiddukamu. Nga ndi kode mu kyalo. Bwe kiri n'enzira mu kyalo. Bodduka n'otuuka mu kyalo, mbeera ki gy'otuukiramu mu kyalo, ulamu busanga otya? Natuukira mu mbeera eyali ennungi kuba sente nali nkyaziina. Era nengeri n'ezimbira y'akayumba kange, awe mbeera nga ekyali nnungiko. Naye era saatuuka ekiseera obulamu ne bunyiga, sente ne ziggwaawo. Ebyokulondoola. Awo byasooka ne bizikira. Byasooka ne bizikira. Naye oluvannyuma era naddamu ne nfuna layini gye baasobola okutegeera, ne mmanya nti yo basobodde ogitegeera era nayo ne njiggyako. Kati neesigala mu bulamu kyantwalira emyaka ng'ebiri nga siri ku mpewo okusobola okwerabiza abantu abo kuba baali basobola kunfunira ku layini ya simu kokka. Kati awo social media n'ozivaako? Ezo zonna nazivaako era siziriiko. N'okutuusa kati simu ya smartphone nze njitwe gikwata kuba njimanyi ebigirimu. Njimanyi ebigirimu. So kati yembeera eyo n'ennyigiriza, naye waayita emyaka ebiri nakizuula tebaddamu kunnondola abasajja abo. Kati mu byonna abantu abo tokyabawuliza, tebakuwuliza? Tebampuliza era nange sibawuliza kuba seetaaga bawuliza. Watugambyeko ku kya third eye into era ate byokyasobola okulaba ataaga amaanyi wegasigaza otya? Mwattu nange simanyi we nagasigaza, naye ekyamazima nsobola okulaba ekijja mu maaso. Si buli kimu, naye nyina ebitonotono byendaba, gattako pulaani zaabwe enkambwe ze baba bateeseteese okutuusa ku bantu. Ezimu nzimanya. Kati otugambye ku ky'omukira, okyalaba bakusongamu? Nedda, sikyabalaba. Kitegeeza nti omukira ogwo nalina okubeera nago nga ntuukirizaako saddaaka okusobola okubeera nago. Kati bw'otambula obeera free? Kati ndi free. Abantu tebakyandabako mukira. Era nange kennyini bali bannange be nalindabako emikira tebakyagiyina, sikyayina maanyi gasobola bbalaba. Naye bwe mutunuulira mu maaso bwe nti nnyina sayini gye mulabako, eriiso lyo terisigala kye kimu. Omuntu yagenda mu bintu ebyo. Era bw'akutunuulira bw'ati nakwetegereza, eriiso liba lifaananamu ng'emmunye ya kkapa. Bwe lityo bwe lifuuka. Era teriddamu kutereera. Era kati awo we mbalabira abasinga obungi. Naye ng'omukira gwo sikyaguyina era sikyabalaba abagiyina. Famire yo terina buzibu bwonna bwe yafuna ng'oyingidde mu bintu bino? Yafuna obuzibu. Yatandikanga okufuna ebirooto eby'entiisa. Abafamire. Okusookera ddala omukyala. Omukyala yafuna nnyo ebirooto eby'entiisa era kye kimu ku byasinga omuddusa ewaka. Byamuddusa nga ye alaga nti nayingira, yangamba nti naye wayingira illuminate. Era olwakisiinyaako bw'ati ne mmanya nti kati ekintu kyabise. Ebyo kati ebyo ebirooto yabifunanga gattako baganda bange bonna nga bandaba mu mbeera ez'enjawulo. So y'embeera eyo bw'etyo. Mu famire waliwo ng'oggyeko omukyala, waliwo abalala baakitegerako ne batandika okwekengera? Yali omu yali muganda wange. Katuuka ng'ako kanneekengera kubanga ke kasinga ennyo okufunanga ebirooto eby'enjawulo. Nga kabimpeereza ku ssimu ndi naloose, ogizibu oti, ogiraba oti, onfumita ebiso, okola biki? Nemugamba just ebyo birooto, naye nga nze namanyanga nti ekintu kati kitandise okusajjuka. Kati mu pulogulaamu gye tubadde tukola okuva ku Mande, waliwo omuntu omu yangambye nti nenjagala nkubuuze, yangambye nti ye yeekolako saddaaka era talina naye mirembe gyali. Singa abaddewo nandibadde mu kufunira, yanga yeekolako saddaaka. Okwekolako saddaaka kyeki? Kituufu, omuntu osobola okwekolako saddaaka, naye ebiseera ebisinga kitegeeza nti gwe kennyini gw'oba weesaddaase. Kankuwe kyakulabirako. Sayidi eyo eriyo omukazi asinga ennyo okugaba obugagga obwo obwekifuula nnengo obwo, ezo sente ez'abantu ababi. Wabeera eri limu ayina enkoko yaawo. Bino nandibadde sibigamba, naye kambikugambe ayina enkoko yaawo. Ekyamazima bw'amala okukolako emikolo akugamba nti funa ebinyoobwa obiwe enkoko yange eyo. Enkoko bw'eryako ekinyoobwa kimu oba bibiri oba bisatu gye myaka gy'ogenda okuwangala n'obugagga era bwe giggwaako ng'ofa. Y'ensonga lwaki bagamba abasinga obungi nti abadde kale yaakamala okufuna ssente afudde bambi yaakamala okugaggawala. Kitegeeza nti obugagga bwe bubaddeko limiti nga ye kennyini ye saddaaka. Kati nene wamwe kyaliyo wa eno gye wadduka?
jenaduka in Lucifer ngo muntu asoba kwesa daka amulusifa chaliyo ni inga si chingi nyo kubanga chavira nga chantisa bantu bagala okuwangala n'obugagga okujja kuli inga alemele duwe nyungi nsemu kubye kwa sumulu kugamanti wakali nesa daka nkolechi kanesa daka chujichiri ni inge chama zima balia rasajja bakuwa babikuwa n'obugagga wala na ye chinyobu ila okasu kebinyobu wangama kumia satu yankoko bievala gogendo wala ntikatichu chimu bibili bisatu bweri yako kumingo isi ngalo masu ojuwa bimeka ojizo okasu kebinyobu wangama kumia atano oba asatu bieri yako jemiaka jogendo okumala musajja gwengo tabadenyo kakati atibi wabitegiroti anti kakati ebyo bieri mu kubye nanonyeleza nenzu leyo mkazo wina mtu ukakonzi na mtu ukako wakati mkunonyeleza kwange. Ate niyo wagenda yo? Inyo. Nagenda yo na mtu ukako. Echi wagenda ukulaba choche chikuinze. Champi tidida. Sinza ya gale senti. Echi champi tidida ko. Na chitia. Enkoku yifana neti yeyo. Enkoku mpanga. Ngi ya bulijjo na inga we nakugambye nti sibuli cholaba. Nti okirabira mu ntegeera yekyo kyomanyi. Nti tolaba mukazi n'ogamba nti oyo mukazi agamuga bamajini nijiba misambwa tolaba nkoko ngeri awo nkoko n'ogamba nti oyo nkoko era lutajivuma tulina kutuli eri tuhiseno buyise sike twagala kati enkoko bwamala okukolako byakozeeko banayuganda bagendayo ekutidde abasinga obungi by'ebintu bye balimu bagenda ne bag abasinga obungi by'ebintu bye balimu era tekikoma ng'owulira abantu bangi bakugamba nti abadde yakamala okufuna sente kale bambya abadde yakamala okufuna sente kizimbe kitakisuze namu omuntu nga olumala onokukolako kyakozeeko nga agamba enkoko yange giwe ebinyeebwa nga akugamba genda wesaddaake kati bwensanga yakuse bwensanga yakuse n'eri ako kimugwe mwaka gumu Ogagabala yo mwaka. Gumu nayo oba muvundu nnyo. Oba muvundu nnyo nzo kuleka ebizimbe nga 15. Kakati kwegamba. Teri kuya kusaba nti nsabi myaka 5. Atosaba. Enkoko yesalawo. Yesalawo. Teri byakusaba. Enkoko yekusalirawo. Bwe kusalirawo nti myaka wewe lideko 7. Jejo. Yes, nkwebaza wena achaje kumideko YouTube channel eno Fahad Pro UG. Bami mbebaza mwebale kubera nga ate munda zo kwagala okwenja ulo. Mbebaliza dala mwebale kubera nga msubscribinga. Mwabatanaba mbasaba mbere nga mwishikola ko msubscribinge. Kona ka notification bell ate gwe otule osirike videos nyingi nyo nga zino. Nendala nyingi nyo. Nkugambi wana tubeera n'ebintu eby'enjawulo tubeera na celebrity updates ebikwatagana ku ba celebrities baffe tubeera na information y'enjawulo ekwatagana ku bantu baffe ab'enjawulo ba celebrity abatali ba celebrity mu nsi zonna zonna wano ewaffe Uganda n'ebweru w'eggwanga so amawulire gonna obeera ogafuna wano ate nga amawulire gaffe gano getukuwa tumala ganoonyerezaako tetumala gakuwa wabula tumala ganoonyerezaako ne tulyoka tugakuwa so mbagaliza olunaku olungi ate tusinkane mu video eddako nsigadde yenze Fahad Pro mbagaliza olunaku olungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.